Weewaawo akati mulimu abaana abazaalibwa kati ng'omwana ono mu kifaananyi. Omwana ng'omutwe gwe gulina enviiri nzirugavu, mu kyenyi wonna ng'enviiri njeru. Omwana ono afaanaganako omuntu azaaliddwa ng'ananaagira oba omuntu azaaliddwa ng'obulago bwe busaakaavu. Omuntu azaaliddwa ng'obulago bwe busaakaavu oba ng'alinga ayagala okwefaananyiriza omuntu ayogera akaama oba ayogera eddoboozi eritavaamu, ebiseera ebisinga obungi Lubaale oyo abeera atutte emirembe ng'ena nga tasamirirwa. Oli n'abeera ng'eddoboozi lye lisinziira mu bulago mu nsingo era nga mweriva era ng'ebigambo biringa byakaama, biringa bisaakaavu. Jjajjaawe aba yagezaako okuwaguza, okulamula nga bamukomya mu kkubo. Buli lw'abanja bamukomya mu kkubo. Buli mulembe gwakwata begugezaako okusamira, ebibye babikola ne babikomya mu kkubo, jjajja oyo n'atasobola kweramulira oba kweyogerera. Omwana aliddawo n'azaalibwa nga jjajja oyo yalaalira mu nsingo oba yalaalira mu bulago. Omwo mwe muva abantu abamu okuzimba obulago, abamu ne bazimba ne bafuna amalookooli. Ekyo kyonna kiva ku mpewo nga zitudde awo. Okitegedde? Kiringa era omuntu bw'ajja abeera n'ebisulo nga bingi mu mubiri. Ebisulo ebyo ziba mpewo, zinoonya kkubo kuvuunukira ku nviiri z'abalamu kutuuka kweyogerera. Bw'okula n'ogaana ebisulo ebyo n'oguma nabyo, omwana aliddawo mu busika, oyinza okusanga ng'azimbye ekintu mu mugongo oba ebbango oba ekintu ekyenjawulo. Ebisulo ebyo bituuka ne bikuŋŋaana, empewo ne zikola akayumba mu mubiri gwo. Oluusi n'olwala ebbango oba n'ozaalibwa n'ebbango oba n'ozaalibwa n'entumba. Eriyo abantu abazaalibwa n'entumba akabina nga takayina naye ng'omugongo munene gwakola ng'akabina. Ezo zonna ziba mpewo ze zituula mu mwana oyo ne zimuwesa omugongo. Akati ekituntundu ekyo ebbango lireetebwa omuntu nga Lubaale oyo mu kikoomu yali atudde mu Bwakabaka bwa Ndawula. Era ebbango, omwana ow'ebbango aba mulongo wa Kabaka Ndawula. Kyokka kiba kibonerezo. Ebbango nnyumba, nga bw'olota ng'ozimba ennyumba, nga bw'olota emmotoka ng'ogivuga ng'erimu abasaabaze. Okuva ku mirembe giri egyakusooka emirembe ng'ena, bwe gigaana okubaako bye gikola ne gijja nga gyetooloola okutuuka ku ggwe olwaleero. Omwana n'azaalibwa n'ebbango. Ebbanga eryo we liba litudde tebuba bulwadde, wabula wabeerawo ebyatuulawo, era ebbanga eryo terirongoosebwa, era bw'olirongoosa omwana oyo ayinza okufa. Kakati mu mbeera bw'etyo kye kimu n'ensundo. Ensundo zituulamu amaanyi ga Kabaka Ndawula mu bwa Ssaalongo bwe, era ensundo ezimu oyinza ogirongoosa n'okomayo oba n'olwalira ddala. Akati ekituntundu ky'okumera eddookooli kye kituntundu ekiva mu bantu abamu nga Lubaale bajjanga bamuziyiza, bajjanga bamusiba. Lubaale ayitira ku mumiro, Lubaale ayitibwa mu nsingo, Lubaale ayitira mu bulago. Lubaale n'atuukira ku lulimi, olulimi ne lwogera, naye nga Lubaale bw'abakka akkira ku nviiri n'abuna omubiri gwonna. Lubaale n'akutondamu ebisulo n'ogaana okutereera. Lubaale n'atuula mu kifuba n'ogaana okutegeera. Lubaale n'atuula mu mugongo n'ogaana okutegeera. Lubaale n'adda mu nsingo n'omuziyiza. Omwana aliddawo n'azaalibwa ng'omumiro musaakaavu, ddoboozi ayogera ng'eriri mu kaama. Embeera eyo abantu aboogera bwe batyo, emmandwa zituuka zo ne zimuggyako eddoboozi n'enjatula eyiye n'eddoboozi ery'omwanguka, emmandwa ne zibeera nga ayogerera mu zo. Akati omwana ono ananaagira oba n'okula ng'onanaagira guba muzimu nga gwa Lubaale, naye nga guziyiziddwa ebyasa oba emirembe ng'esatu okuva ku bajjajjammwe. Buli lwe gwagezangako okulamula nga basiba, buli lwe gwagezangako okulamula Lubaale nga bamuzingiranya, nga bamusuula, nga bamuleka ebintu nga babisuula. Kati omwana azaalibwa ajja n'ennimi bbiri, ajja n'obulamuzi bwa jjajjammwe ate n'obulamuzi obubwe. Olulimi lubeera luyitirako enjogera bbiri, olulimi lubeera luyitirako ennimi bbiri, olulimi lwa jjajjammwe n'olulimi lw'omwana yennyini azaaliddwa. Kati enjogera buli lwe yeegatta bw'eti, olulimi lugatta ebigambo bibiri oba ebigambo bisatu. Ekiva mu kugatta ebigambo bisatu mu kaseera ke kamu, mu sekendi emu, ebigambo bisatu, omwana ekivaamu ebigambo nga bimusobera. Abamu amala kubuukabuuka okwatula ekigambo, abamu amala kutemereza maaso, abamu amala kwerinnyako okwatula ekigambo. Ebigambo ebyo babeera boogera abantu basatu mu kaseera ke kamu.
omuntu ng'omuntu ayagala okwogera nannyini lulimi ate waliwo n'omulala eyambisa olulimi olwo oli ananaagiramu akatono babeera boogera abantu babiri, omuntu ng'omuntu n'omuzimu ogumutuddeko ye muntu ananaagiramu akatono. Omuntu ananaagirira ddala ng'amala nakubuukabuuka n'amala okugeza omukono bw'ati bwagubuusabuusa aba ayogerera mu kiseera kye kimu ng'ayogereramu abantu basatu. Kati olulimi ne lusoberwa, olulimi terusobola kwatula nnyukuta ya ke oba nnyukuta ya ti oba nnyukuta ya ma amala kwogera ma emirundi esatu olw'ensonga nti mu kaseera ako boogera abantu basatu, kiri kiba kibonerezo. So omwana oyo bw'amanya ensonga ezo nga bukyali oba ekika ne kimulabuukirira, basobola okunoonyereza ne beezuula ne bategeera, omwana oyo n'alekera awo okunanaagira. Era abantu abamu abananaagira bw'atandika Lubaale gw'omusambwa bwe guba gumulinnye ku mutwe tegunanaagira. Abaana abo abananaagira bw'alinnyibwako omuzimu, gw'omuzimu ogumulinnye ku mutwe tegunanaagira ate nga gweyambisa lulimi olwo, wabula bwe gumala omuvaako atono n'ananaagira. Singa omwana oyo atereeza Lubaale n'akola bulungi empewo bye zaagala, okunanaagira kumuggyibwako era tubalabyeko nga bangi. Omwana azaalibwa n'enviiri nga njeru, paati nnamba mu mutwe, mu kyenyi, waggulu w'ekyenyi enviiri nga njeru ate eno yonna nga nzirugavu, amaanyi ago tegaba ga muzimu, amaanyi ago gabeera ga basese. Bajjajjammwe babeera baava ssese, bajjajjammwe babeera basamirira omusambwa omukulu gwa mukasa. Omusambwa gwa mukasa omukulu obwo bwe bubonero bwagwo. Akati omwana azaaliddwa n'enviiri nga za matobotobo zirimu envi, okitegedde enviiri enjeru naye nga za mabanga, ogwo gwe bayita omuzimu. Abeera jjajjammwe nga yabbulukuse nga yakomyewo ku mulembe guno, era omwana oyo abaako omukadde ng'amuliko, era abaana abamu batera okuweekera emikono emabega, ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Singa ozaala omwana n'abeera nga yeetikka emikono buli budde ku mutwe, omwana oyo abantu abakulu batera muyita nkunguzi. Kituufu abeerako omuzimu nga gubakeneka, abaako omuzimu ng'obudde bwonna gusobola obbattamu omuntu. Era omwana oyo bamuboggolera nga n'aggyayo emikono egyo ku mutwe, abeera nga akungula. Omuzimu ogwo guba gwanyiiga emirembe ng'ena, nga munyiivu ddala, nga teguyina muntu gwe gwagala agusale mu maaso. Kati omuzimu ogwo guba gwambadde omwana oyo, omuzimu ogwo guba gwa dda, omuzimu ogwo teguba gwa jjo. Ennaku eba egutta obutiti, obusibe n'okubatunuulira olw'obujeemu bwammwe ogaana okutuukiriza ensonga zaagwo. Ye mwana eyeetikka emikono ku mutwe, abaako omuzimu nga mwennyamivu, nga si munyiivu munyiikaavu. Omwana aweekera emikono emabega, abaako omuzimu nga mukadde, abeera jjajjammwe nga yafa mukadde nnyo myaka 89 oluusi 100, abakadde bwe batyo ab'enjawulo. Omwana azaalibwa nga omutwe gwe gulimu envi ez'amatobotobo guba muzimu nga mukadde, nga gukomyewo ku nsi, naye nga gukomyewo si mu bulungi, wabula gukomyewo nga gubanja. Omwana tubagambye omwana owa paati enjeru mu mutwe, nga paati yonna nnene nga ya nvi, enviiri njeru, ekyo kituntundu kya Lubaale Mukasa. Lubaale Mukasa abazze ye nga ye era oyo omwana aba mulongo wa Lubaale Mukasa. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.